teri muntu yali atuse ku ntiko n'ayingira mu kibuga nga musanyufu nnyo. Ekyo kiri temporary, just 5 to 10 seconds nga kikoze eki. Think beyond the sex. Oyo nga kyekyamu twala okufumbirwa oyo. Yes. Muli ekirala mulimu n'abawala nga sex appetite yeri waggulu. Nze walugwe nayina nga wayingira ekitanda sa mukaaga ayagala mupiira. Kumwenda nakutakula omugulu. Kukumi n'emu nga bukya nakwezinga mugulu. Noyingira mu ofisi muli yayasize mulumbi. Ninga kino kiki. Segera ndowooza. Nze nasoma byanfuna sina maanya. Sisobola nze nasoma byanfuna. Nze bintu kwatira ne sente byemberamu. Kakati sijja kuba na sente. Na manya ate bino kuchuzinga wo okitegedde ndowooza so nemugamba kubulya you pretty naye kino sikisobola sustainable olumu nakubira simu ngo kyali wakasa are you seeing at home years najja neka yagenze 10 nemu kakati na gamanyi gaina kisumu sikakola kya sikayina okitegedde ndowooza ate waliyo n'abasajja bwe batyo ngalinganga mbuzi nga buli lwala bw'omukazi ava wakanga yasize mukyala we kusawa nyana agenda muloji kumunana agenda muloji ne ku 10 nebo abo nabo bakola ki yebali so kwosalawo